Government ya Uganda ekalambidde ku kyokukkiriza okuddamu okuggulawo amasomero n'amatendekero nga tewasoose kubaawo kugemesebwa kumala nga munna FDC kano Dr. Warren Kizza Besigye Kifeefe bwe yabadde alambise n'okusaba abakulu bakole. Kano Dr. Warren Kizza Besigye Kifeefe onakulweggulo yazzeemu okuvumirira gavumenti ya Uganda olw'engeri gy'ekuttemu ensonga z'ebyenjigiriza mu kiseera kino eky'ekirwadde lumiima mawuggwe nti nganga yavunga kyannyanja ekisula mu mazzi ate ne kitanaaba. Dr. Besigye yawabudde nti waakiri gavumenti eggulewo amatendekero aga waggulu abaana bamalirize emisomo gyabwe nga bwe beerinda COVID nga ne Uganda bw'erinda okufuna eddagala kubanga nti n'abaana mu myaka emito tebakosebwa nnyo kirwadde kino. Bogalira abaana milioni 15 ngaze tulina wano mu masomero n'ozigalira omwaka n'ekitundu kitegeeza nti eggwango lisazeeko emyaka milioni 3 ez'okutegeera. Milioni 15 bw'ozibalamu mwaka gumu n'ekitundu buli omu kitegeeza okutegeera okw'eggwango okwa emyaka milioni 3 kusazeeko awo wetuli. Ekintu kino kyabulabe buyitiri abaana abato okusooka sibe bayisibwa obubi obulwadde buno. In fact abaana abato abavubuka n'abantu abato abangi bajja kulwala bawone nga tebategedde nti baalwala. Wabula Dr. Monica Musenero nyini ntebe w'akakiiko k'abanna science abawabula omukulembeze wa Uganda era minister wa science ne technology agamba nti amatendekero gaweebwa omukisa ku mulundi oguwedde wabula nti galemererwa okutuukiriza ebiragiro ebyagaweebwa. Okuleta ebiteeso si kibi omusawo Dr. Besigye abadde aleeta ebiteeso just muwa information eyavaako ne tusalawo nti gana amatendekero gasigale nga tegaguddwa mukadde kano kubanga abaana abo be mulowooza naddala abo 18 years na above tebawuliriza. Even social distance nagendanga ku campus okukola survey bensi nga mpitawo obuyiki okulaba ne social distance tebakikola tebambalama abeera nayo mu nsawo bavubuka batambula nnyo era bw'olaba bw'ogawe tumapize second wave weyali awali the first theology awali abasomesa basimanyi bayivu naye practically tebambalama tebakola social distance. Dr. Monica Musenero bw'abuuziddwa ku kyebyenjigiriza bya Uganda okufa singa amatendekero gano ganaasigala nga maggale yagambye nti gavumenti erina kulowooza ku kyakutumbula byakusomera ku mutimbagano n'okuteekawo embeera enaasobozesa bannayuganda waakiri bonna okugyeyagaliramu. Eddagala tetunnaba kutuuka institutions of higher learning basomesa online egirenga basomeseza online nti abo abalina obuvunaanyizibwa bali kituse mu Mujuara uba mu minister finance uba wa kati fetu ni kusaidia ni ya kulava ntazwa kwa ati wa corona kwa gara kuziza aduwez hile inga ati tufune ingeri jetisira moku yanku wangu wabu chiko uto no kwa minti haba kola kubintu vienja kati ayo economic subcommittee haba bate kulava si kubendo kubela wana esima ninyo wabu kuseza. Bwatyo ku nsonga y'abannannyini masomero abaagala okutwala gavumenti ne banka mu mbuga ez'amateeka Musenera agambye nti okwemulugunya basaanidde bakutwala eri akakiiko aka Uganda yonna akalwanyisa COVID-19 okuyita mu ttabi lyako erikola ku byenfuna okutunula mu kusoomoozebwa kwabwe. Ku ky'okuteekesa mu nkola ekiragiro kya pulezidenti n'ekyokuggulawo amatendekero g'abasawo Dr. Monica Musenera agambye nti bakyalinamu okutya nti n'amatendekero gano gandiviirako korona okweyongera kubanga ne mu kiwende ekyokubiri ng'egamu kugaasinga okuvaamu abalwadde nga baana abasoma. Teekateeka kugulawoko just for the health training institution our final clinical year nayo era nabo tugenda twekindiriza nnyo bajasooka bagema bajasooka kola kino na kino kulaba nkino bwekiri ate batono nga luli bwe twakolako ba final kubanga tulina wano ekintu kye tulina okukwata mpolampola n'obwegendereza ye third wave bwe tugwamu nga tetuna bagema tugenda okubeerako kino kye tubaddemu mu second wave kiba just muzanyo buzanyo kati nga bw'olaba ezokavu eri yasooka kaali katono yaddako yali nnene kati neyinza okubeera ddala nnene n'esingako ddabo buli district corona yatuukayo.
Na bagereka Suvia na jinda sabye bamaama abatayagala kuyonsa baana nga beekwasa ensonga z'emirimu egiyitiridde nti kino bakikomeza eddala agamba nti obutayonsa baana kimala kiviriddeko abaana okukosebwa ennyo nga bakyali bato. Bino bibadde mu bubaka bwa Nabagereka bw'atisse Minisita w'ebyobulamu mu Bwakabaka bwa Buganda Oweekitiibwa Dr. Prosperous Nankindu Kavuma enkya ya leero ng'Obwakabaka bwegasse ku nsi yonna okukuza olunaku lw'okuyonsa. Olunaku luno lutuukidde mu kiseera ng'abazadde naddala abawala bwe bazaala ennaku zino tebaagala kuyonsa baana ng'okwewala okugwa amabeere ekintu eky'obulabe ennyo eri abaana. Okunoonyereza okw'ekiyivu era okw'ekinnassaayansi kulaga nti okuyonsa abaana ekimala kiyamba abaana okukulanga emibiri gyabwe giyina amaanyi agalwanyisa endwadde eziba zigitambadde ssaako n'abaana okuba abooji mu bwongo nga kiva ku mabeere ge baayonka. Nabagereka awadde abaami amagezi bakuutire bakyala baabwe bayonse abaana kubanga omwana ayonsa ekimala aba mugezi ddala. Kikulu nnyo mu byobuwangwa bwaffe era buvunaanyizibwa bwaffe okulaba ntubira n'abaana abalamu era abakuze obulungi. Mu buwangwa bwaffe kikulu nnyo okuyonsa omwana era tukubiriza abantu bonna be kikwatako abaami balamu b'abakyala abalina abaana ab'enganda endala zonna okukubiriza abakyala bano okulaba nti bayonka bayonsa abaana. Mu buwangwa bwaffe kikulu nnyo okulaba ntukuza abaana baffe obulungi era buvunaanyizibwa bwaffe abali n'abamaama okulaba nti bayonsa abaana. Manya obubona obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa dembe lyo ery'obwebange. Dembe lyo akutuusibwako langi ya Global Paint, langi esinga okunyiriza ate nga tekaddiwa, erimbika eby'enjawulo ssaako Sahara Mchuzi Mix akanzaali akawembaazo obuwoomi obusukkulumu nga bali ne Sahara Tangawizi Tea amajaani agawa chaiwo eddekende. Kiri mu mateeka meeya w'eggombolola okulonda bakkansala baayagala ku kakiiko kaakulembera nako nga munnamateeka Derek Kavuma bw'annyonnyola. Etteeka erivunaanyizibwa ku nzirukanya y'ekibuga Kampala liwa bammeeya aba Division Urban Councils obuyinza okwerondera omumyuka we oba deputy mayor oba division yeeyo wamu n'abantu abalala basatu naye nga ku bbowa kiri kulina okubaako omukyalo omu okukola olukiiko olufuzi olwa divisioni eyo. Wabula olukiiko olwo lulina okukakasibwa olukiiko olwawamu olw'abakansala bonna okusobola okukola akakiiko akafuzi akaddukanya emirimu mu divisioni eyo. Abalwanirizi b'eddembe ly'obuntu mu Uganda baagala abakulu mu jjeri ya Uganda erya UPDF bakyuseemu mu ngeri gye bawummuzaamu abajaasi kisobozese okubeerawo obwanjulukufu n'obwenkanya mu nteekateeka ey'okuwummuza abajaasi mu jjeri ya Uganda. Olunaku lw'eggulo omukulembeze wa Uganda era omuduumizi w'amagye ga Uganda ow'oku ntikko Jenerali Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa yawummuzza abajaasi 18 okwabadde n'abo abali ku ddaala ery'obwa genero 14 kyokka ng'abamu ku basirikale abaasaba edda bawummule bo tebalowoozeddwako. Omu ku baana abagambibwa nti baasaba dda okuwummula amagye ga Uganda wabula nga ne gye buli eno ate ye tannakkirizibwa ye Jenerali David Sejjusa eyali amanyiddwa nga David Munungu bwa Jojo Tinyefunza era kino kireeseewo okwebuuza mu bitongole ebirwanirira eddembe ly'obuntu obanga ddala waliwo obwenkanya mu jjeri ya Uganda. Dr. Livingstone Sewanyana ategeezezza nti okuwa omuntu oluusi okuwummula kiri mu mateeka era nga tekirina kulagajjalirwa n'asaba kino kirowoozebweko mu bwangu. Tulabye nga oluusi waliwo abeemulugunyizza nga baagala nabo okuwummuzibwa naye nga tebawummuzibwa. Oluusi ekyo kiva kubeera nti balina engeri gye beemulugunya ku mbeera mwe bakolera oluusi n'enfuga. N'olwekyo kyandibadde kirungi wabeerewo obwenkanya naddala mu kuwummuza abofiisaazi b'amagye waliwo abofiisaazi be tumanyi nga ba General Sejjusa baayagala okuwummula naye nga n'okutuusa kaakano tebawummuzibwanga. Omubaka wa lw'emiyaga mu ssetteeserezo wa Uganda Theodore Ssekikubo agambye nti obukulembeze mu UPDF bwetaaga kukubamu ttooki kubanga busuusizza kyekubiira. Naye bw'osalawo nti kanzeemu nga nkyalina embafu
osano wewe chitiwa bolaba atabana abato abana abataba ingi dama ji nga namu baba tuza kumeza yemu na abana na baba deva baba escort kati beba kamavu kati ndoza okubera mu mbeera eyo yesi waza omuntu ekyaba koza bakikoza gama tuwe wawe wawe nobecho nsaba government ne president nakachiko kama je balowoze nnyo ku bantu abavaweereza eggwanga lyabwe abataatiririra ggwanga ne ate batuuka okuwummula baweebwa ekitiibwa bawummule mu kitiibwa kyabwe kubanga baweereza eggwanga ate bagende maaso n'obulamu obulala. Wabula ayogerera amagye ga Uganda Brigade ya General Flavia Byekwaso agambye nti abawummuzibwa baba basaanidde n'asaba abo bonna batannaba kuddibwamu nti obutaggwaamu maanyi. Kati ya labasa kwenye lakini zivoteko kukubeda o inzo kwa either you're sick kati ya sobola therefore you have become virtually you have become infected kati ya sobola kwa la mjimu jala na je usa wako kiliza ila walimu walitaya ringa nebo wato sadie kati ya sobola uvwede za tebucha asoka walimu walitaya ringa kubanga afini umulimu umulala na dela jine mjimu jayi wedi walimu walitaya ringa kubanga agenda for example to stand for political office so no reach abavogera nti usimanya abazalasa banela umuzwa ataba tebakirizibwa kugala malaga juweteka tebafayo kuwetegereza nti omuntu oyo yasaba na umuzwa ne mbera chimo ya mwamukiriza so jusha emiaka jete jina tuka kubana retirement na yedi kemi jifuga olina kuwa ekyeri ajo ino kutukiriza for you to be retired. Omwepiskopi owessaza lya Ekereziya Katolika eriye Masaka Kitaffe Silvera Sijumba alabudde ababaka ba Parliament bwe banaaba bateesa ku nsonga z'ettaka obutakemebwa kwetantala kuzannyira ku ttaka lya Mayiro. Omusasi wa Feto Musange Kayinja yalina ebikirawo. Bishop Jumba akinoganyiza nti ye kyamanyi ku mateeka eteeka lirina okubanga terinyigiriza wadde okosa omulala era nga lya bwenkanya. Bwatyo kwe kulabula ababaka ba Parliament bayisa amateeka nga tebagenderera kunyigiriza kitundu ekimu kyonna. Bishop Jumba ayanukudde omubaka wa Kalungu West Joseph Seungu Gonzaga Katamba ng'ono abadde agambye nti ensonga z'ettaka lya Mayiro zigenda kugwera mu Parliament. Bishop Jumba n'agamba nti Parliament erimu abantu abangi nga bakibiina kimu ekiri mu buyinza tagyesiga. Omwepiskopi Jumba yasinzidde mu seminari ye Bukalasa mu kuziika Musenyori Joseph Katose Mpungu eyaliko vika jeno w'essaza lye Masaka okumalira ddala emyaka 23 nga waafiiridde ng'obusaserdoti abumazeemu emyaka 43. Bishop Jumba alabudde nti singa banaayisa etteeka erijjawo ettaka lya Mayiro waakiribo abalina ebyapa ebya Mayiro bajja kubikweka okutuusa alibitereeza lwalijja. Mungeri yemu Musumba Jumba wadde ekiragiro nti okuva kati buli musaserdoti musaza lye Masaka anaafa ajja kusibwangako olubugo ng'aziikibwa ate nga lubugo lulungi lwa kimote okusobola okuggumiza obuwangwa bw'Abaganda n'okwongera okusomesa abantu nti olubugo lugoye lw'Abaganda so si lwa Sitaani era nga kino kye kikoleddwa ne ku mugenzi Musenyori Kato n'agamba nti nga baziikibwa bajja kugendanga nga baggumidde. Weebale nnyo omusasi waffe Tomusange Kayinja. Abasuubuzi abakolera mu akeedi ez'omu Kampala bakyali mu kusattira olw'abagagga bannannyini bizimbe abamu okugaana okubasonyiwa ensimbi ez'obupangisa ez'ekiseera kye bamaze nga tebakola mu muggalo gw'ennaku 42 ng'ate bo abagagga abalala nga Miss Kigundu bagamba nti baabaabwe baabasonyiye. Omu ku bagaanye okusonyiwa abasuubuzi ensimbi z'obupangisa ez'omwezi ogw'omusanvu ye mugagga Drake Rubega ng'agamba nti ye tasobola kubeera na kiseera ekyo ng'ate akyalina amabanja ga bbanka naye aga musuzanga kukunadde nga lumonde mu kikata. Bino n'ebirala nagaga Drake Rubega abyogedde yanukula ebibuuzo ebimubuuziddwa Sharif Lukenge mu katundu kaffe kano aka nze nga bwe ndaba. Ebizimbe ebibyo byagguddwa mwami Drake. Kati siri Kampala ndi kyotere ne wake Masaka. Manyi biri Kampala taata. Naye mbiwuliza wuliza. Mukulu Drake ebibyo biri gulwa ddi kubanga KCCA eyagambye nti waliwo ebitatambula bulungi mu bizimbe ebyo naddala kabuyonjo. Kabadi ya kwa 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 k
wewida kunkoko abasubuzi wano mu Kampala bagamba nti baagala mbasonyiwe ku myezi egiyise baagala mbasonyiwe ku myezi egiyise nga tebakola basoke boogere ne banka zitusonyiwe amabanga boogere nazo zitusonyiwe amabanja ate tunaabatuwabanja waliwo abagagga abasonyiye abantu amabanja g'omwezi oguwedde abagagga nga bani Hamu nti yabasonyiye bo Hamu banka zamusonyiwa bilioni kikumi mwabi oyo mugagga kagati omuntu gwe basonyiwa bilioni kikumi mwabi ayatuukirire emasoba tutonyiwe yaayina obwogerero anti abasobozi bagamba mwami Drake ibanga lyonna nga tubadde bapangisa be ate waliwo mutawaana naffe tubadde tubankinga mu banka tuzaaganye otujja kamabanja naffe bali abaganye tujja kamabanja tubadde bakasitomaba esobo tebatulabawo olwo omusobozi agenda kukola atya mwami Drake bulijjo akola atya anti tunaabadde waka ani yamukwalayo muggalo COVID-19 anti takibagila agenda abadde yabagambo kirimbiri saba mugambe banange wabitwalisa naye embeera ekiyinze siye nanyini buyinza ye munene kati koti unamunjuloba otugamba koti kakati mwami Drake kiki ekyandikoleddwa abantu bano kuba bagamba naffe tubadde tetukola basalire ku magezi gwe mugezi waffe kati anti bana atusonyiwa naffe tusonyiwa ate kunanga tokoze bakiyita give and take ngamba nga nnyini bizimbe osobola obagaa nti kale omwezi oguwedde engeri gye mbadde ewaka musasula oguddako kati gwe wasonyiyaani gwe anti gwe mugagga anti nawe oli mugagga mu ngeri yo tolina bulamu yobulamu bwe bugagga lwaki mulowooza ati abanene bakabe balina okugaba namu obutono bwe mulina omusala gwofunye kugabe kakati obusuubuzi tetuganya obulamu balina naye sente zo tewali buli alina obulamu alina okugaba bagye buddo tubatire embuzi bagiyeko ku mukusubu w'embuzi ensava kakati mukulu Drake kinasemba waliwo abasuubuzi abagamba bagulire n'ebizimbe byo bajjemu ebyabwe bagende ekyo kirabo otya mukama kuume bulungi amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agakya basafama abaddusi bannayuganda basatu bakomawo mu kisaawe olunaku luno olwaleero okuvuganya mu mpaka za mita 15 mu mpaka za Olympics ezindira mu kibuga Tokyo eky'ensi ya Japan. Abaddusi bano ye Joshua Cheptegei, Jacob Kiplimo ne Oscar Cherimo era emisinde gino gigenda kubeerawo ku ssaawa 9 ez'olweggulo olwaleero. Abaddusi Joshua Cheptegei ne Jacob Kiplimo mu mpaka ze ezimu zino baakamala okuwangulira Uganda omu omudaali ogwa ffeeza omulala ogw'ekikomo mu mita zino omutwalo omulamba. Kiputegeye erajja mu misinde gino nga yalina likoda ey'okudduka emisinde gino obudde obutono ddala, gye yateekawo omwaka oguwedde mu kibuga Monaco ebufalansa nga likoda eno yali emazeewo emyaka 16. Mu ngeri yemu munnayuganda omulala Winnie Nanyondo naye agenda kuyingira ekisaawe avuganye mu mpaka ez'akamalirizo eza mita 15 wabula ng'ono yasooka kuvuganya mu mpaka eza mita 8 ezitaamutambulira bulungi. Uganda mu mpaka zino ekyalina emidaali esatu okuli n'ogwo ogwa zaabu Peruth Chemutai gwe yawangulidde Uganda, ogwa Joshua Cheptegei ogwa ffeeza n'ogwa Jacob Kiplimo ogw'ekikomo nga naye essuubi eririna nti olwaleero bwe katalijirya efunayoko ku midaali emirala. Obukeeredde olwaleero nga China yeekulembedde mu midaali erina 7-4 nga kuliko egya zaabu 3-4 egya ffeeza 2-4 n'egy'ekikomo 16. Amerika yaakubiri n'emidaali 9-2 nga kuliko egya zaabu 30. Japan yaakusatu n'emidaali 47 ate Australia yaakuna n'emidaali 42. Mu katundu kuno kwe kwaffe n'ennoneza ffe eza wano. Omuliro gw'omukyoto ggombolola gulina okubanga gwaka ennaku zonna kubanga gwe gukakasa nti Ssaabasajja mwali alamula Obuganda era omuliro gw'omukyoto ekyo okuzikira kiba kitegeeza kirala. Mu biro ebyedda ekyoto ggombolola bwe kyalangirirwanga nti kizikidde nga musolooza akikuma aba alina naye okugendera awamu ne Kabaka asobole okumukumiranga omuliro eyo gy'aba agenze. Nga tugenda mugebweru sooka ojjukire bino. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri mukaaga omwezi ogw'omunaana ogwa muwakanya omwaka ogw'enkumi 2021.
Mwelwali bweruti mulukumi mulu endanka agamu sambu jemi aka atano mwene jaka ita. Yalio mulangira wekerezi ya katolika munsio na mbisele ebyo Papa Paulo Omukaga yalondo muitale Monsignori Amerio Pogi ngomu baka wa papa mu Uganda. Monsignori Amori Amerio Pogi ya mubaka wa papa ya soke la dala mu Uganda yete ngerede. Nga yalonde bo mwaka kugenda kwela mulamba nga Uganda ne Vatikani batongoza enkolagana ngokuvolo Uganda ya kabana ababaka ba papa abawelera dala mwenda nga naliko kakano yesaba sumba His Excellency Dr. Luigi Bianco. Mukusoka Uganda yali etwalibwa mubaka wa papa e Kenya bwe yali nga tenete ngerera. Mubaka wa papa e Kenya yasoka kutula Mombasa n'oluvanyuma e Nairobi ngenkolagana y'obuterevu wakati wa Uganda ne Vatikani yayingirwa munga bili ogwomwenda lukumuluenda nkaga mukaga. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Omukulembeze w'ensi ya St. Vincent and Grenadines saba minister Ralph Gonsalvezi adusiddwa mu ddwaliro bwalumiziddwa wakati mu kwekalakaasa okw'abannansi wabweru wa parliament anti bulijjo kyabangi kironda munna walubwa. Bannansi abeekalakaasa bawakanya ekya gavumenti okukifuula ekyobuwaze eri abasawo n'abajjanjabi bonna okugemebwa obulwadde lumiima mawuggwe mu lutalo lwe baliko obulwadde buno okubumala emyaka b'otongoza amale enkwale. Saba minister Gonsalvezi abadde ambulo kuita mubantu abadde bekalakasiza ku parliament ne bamukuba ekintu ku mutwe ekigambibwa anti jinja omutwe ne gufuwa omusaayi. Musajja mukulu ono w'emyaka 78 n'addusibwa mu ddwaliro nga biwala ttaka. Ensonda zitegezezza anti omukulu kaakano afulumiziddwa n'ensi ye ne bamutwala e Barbados ng'okuva obulwadde obwa corona lwe bwabalukawo mu nsi ya St. Vincent and Grenadines waakazuulibwayo abalwadde 1,203 nga 12 be baakafa. Agavuda mkunonyereza wano kuchaba safama gagano. Mumawulira agebya science abakugu bakino ganyiza anti okuwandiisa mukono mukono ne bayiro be kalamu nti kikubira wala nnyo okukozesa computer mukuyamba omuyizi asoma okuyiga era ng'omuyizi awandiisa engalo mu kibiina mu bigeza okubira waggulu okukira wa computer. Abayivu mu butabaza nyiranga mu nkubanga etonya ne balwala obugeregere. Okunoonyereza okwa luno bakoledde ku John Hopkins University e Bungereza ne balondoola abantu abakulu 42 ababadde mu misomo gye basoma egy'obukulu. Ababangufu bagamba nti okuwandiisa mukono mukono kiyamba omuyizi ali mu kibiina okujjukira ennyo ebyo byasomye n'awandiika kaabe nga tabyejjukanyiza nnyo ng'ebisomesebwa birina engeri gye byesengeka mu bwongo n'abanga anazaako bunaza. Omu ku bamanyi abatambuliddeko okunoonyereza nyeleza kuno Dr. Robert Wire agambye nti tebavumirira kompyuta naye nga amazima batekeddwa okugogera ti emisindo omuyizi kwajjuukirira gisooba bwabanga ebintu teyabiwandiisa bayiro oba kalamu na mukono mukono ng'akozesa kompyuta. Bannaffe amawulire agessaawo eno kangamalirize mu bufunze. Gavumenti ya Uganda ekalambidde ku ky'okukkiriza okuddamu okuggulawo amasomero n'amatendekero nga tewasoose kubaawo kugemesebwa kimala nga munna FDC kano Dr. Warren Kiiza Besigye Kifeefe bwe yabadde asabye ng'agamba nti ebirala bitereezebwe mpola mpola ti kubanga ebyenjigiriza gavumenti erabika ebiragajjalidde obwenkanidde awo. Omwepiskopi owessaza ly'ekereziya ya katolika eriye Masaka Kitaffe Silivera Sijjumba alabudde abaka ba parlamenti bwe banaabateesa ku nsonga z'ettaka obuteetantala kuzannyira ku ttaka lya mayiro n'agamba nti parlamenti tagyesiga era ng'ono mu ngeri y'emu alambise nti ekereziya e Masaka kaakano mu kuziika abasosoloti bajja kubateekangako olubugo ate nga lwa kimote mu kunoganya ebyobuwangwa ebya Buganda ekitundu mwe bava n'okukinoganya nti olubugo kyambalo kya Baganda sosi wa sitani. Abaddusi bannayuganda basatu Joshua Cheptegei, Jacob Kipulimo ne Oscar Cherimo olwaleero bakomawo mu kisaawe bagenda kuvuganya mu mpaka eza mita 15 mu mpaka za Olympics ezindire Tokyo Japan nga bannayuganda balindiridde n'amaddu nga balina essuubi nti emidaali gya Uganda gyandyeyongerako okuva ku egyesatu egyakawangulwa okulina ogwa zaabu ogwawanguddwa Peruth Chemutai. Bannaffe amawulire agessaawo eno bwe gatyo bwe gagenze tova ku laadiyo ey'obujjajja.